Amawulire gakawenja akwatiddwa agakusanga wa. Gansanga waka. Ani akugamba? Bakubira simu. Mukyala we naga mama. Bagambye kawenja bamubuzizaabo. Ne tutandika okunoonya ku CPS yonna. Ne tunoonya buli wamu ne tugenda n'eyo kwese mwayi. Makindi embuya balakisi yonna twagenda. N'ekitalya naye tetumulabangako, tetuwulizangako nti oba ali wano. Tetulina ayamba. Bamusanga wa kiseka. Droning eri wansi ye ng'ali waggulu. Bajja abantu mukaaga. Ne basooka ne bayimirira awo. Nga bamanyi linnya ng'omuntu yennyini ndowooza tebamumanyi. Balonya kawenja. Kati bagenda owulira banne nga bali ku pulu. Nga bamugamba, gwe kawenja sooko oveeyo. Awo ne bamulumbirawo bonna ne bamuyiikako ne bamukuba empi. Ne bamukkiriza wansi ku drone, batuuka ku drone ne bamusamba. Ne bamuyingiza drone okuva olwo tetuddangayo mulaba. Tunoonyezza wonna buli wamu tetumulaba. Nze emikono gyasannyalala. Alina abaana siina kye nsobola. Maama waba abaana yafiira mu lutalo lw'abakyala. Bamaseeka. Onnaku mutwegayirireko. President Museven nyamba. Onsasudde n'abaana bo. Malayika za Katonda teziina gye nzimanyi. Nsasudde maama banange badde bakyawapi. Nakafiirwa bwana accident myaka mitono. Myaka abiri mu ebiri. Nina abaana basatu. Kati nsigazza omuwala. Basatu? Omungu yamutwala. Omungu Katonda yamutwala noono simulaba. Omulala tumanyi gy'ali. Ntabazi. Osigazza muwala. Sigazza muwala. Omu yakafa accident myaka abiri mu ebiri. Bambi. Kama musaasi. Abasumba! Abasumba bannange munneegayitireko. Kale kinene! Munnange munneegayitireko. Pulezidenti Museveni nyambe. Sina kyakola. Tali asobola mmutwala. Yatwalibwa Pulezidenti Museveni n'abantu b'ebyokwerinda. Naye atusaasira, asaasira eddamu zino malayika za Katonda. Tezirina kye zimanyi. Wali ofunyeeko omukisa n'otuukirira oba omuntu yenna n'akutuukirira nga ava ku sayidi ya gavumenti oba. Sirina. Obadde muwagizi we NRM ebbanga lyonna. Ebbanga lyonna. Gwe tolinayo ba NRM b'omanyi b'owadde owagira nabo b'osobola okutuukirira n'obagamba nti mukama waffe munnange mugambe waba alina kawenja. Simulinaayo omunene nti ono munene gwe mbadde oba nkola ki. Kalulu katuuka ne ngenda ne ngamba kamyenda nsa nyingi.